olwaleero biizini llaahi subhanahu wataaala tugenda kweyongerayo nga tugenda kuyingira mu kitundu kyaffe eky638 nga ekitundu kino 638 era tugenda kubeera nga twogera ku nnabbi oyo asembayo mu bannabbi bonna era nga yo mubaka asembayo mu babaka bonna wekikiiba muhammad w era ggwaza agoberera ojja kukiraba nga bannabbi bonna bali abaakulembera nga tuzze tubasomako abawerera ddala 240 teerin'omu yaweza wadde ebitundu aka0 naye ono laba gye tuli ate ngaera tukyeyongerayo n'olwekyo tusaanidde tukimanye nti nabbi muhammadin w wa muwendo nnyo ate era naffe abali ku mulembe guno tuteekwa okubeera nga tumanya ti tuli bamuwendo nnyo ate naddala ffe abaliwo kati kyokka ng' ate ye yavaawo dda tuli bamuwendo nnyo era tetwenyooma olwensonga nti tukkiriza nga te tetumulabye nako nga so waliyo abamulabako ate ne bajeema kakati nabooluganda nga bwetuli mu kanyomero akoogera ku byamagero bye yakola ebyali biweerera ddala olukumi n'omusobyo kaakati nno tugenda kuyingirira olwaleero mu kyamagero ekye197 nga tusoma ebyamagero nabbi wma bye yakola nabbi on muhammad wsma yakola ebyamagero bingi era nkuddiramu byali bisoba mu ukumi naye kakati ffe tuliku kyamagero ky197 era mu kyamagero kino tugenda kutunuulira ebigambo nabbi wa bye yagamba omwagalwa we ate nga maama waabakkiriza aisha muwala wa abubakari nga allah yabasiima bombiriri taata n'omwana era ngaebigambo ebyo yabimugamba mu kiseera weyamulabira ng'akaaba n'asembera waali n'amugaba nti owange aisha kiki ekikukaabya kakati awo wetugenda okutunuulira insha allahu taala naye osaanidde omanye nti bannabbi bonna allah beyatuma baali emitakminebiri naye nabbi ono muhammadi saal wasalama alina ekigambo kyeyayogera yagamba nti bannabbi bannange abansooka mumulimu guno abo bonna abawerera ddala emitakmiagme99 bonna allah subhana wataala yabawanga kabonero kebatwalanga eri abantu abo gyebatumiddwa babere nga bajja kubamatira mububaka bwebabanga baleese era nga nabbi oyo kasayaletanga akabonero ngaabantu bano bagamba e ate nga balaba bo tebasobola kukikola ekyo kyakoze ekyakabonero bamatiranga era nebagaa nti yes ono nabbi wadde nga ate abasi abamu bawakanyanga n'okutta ne batta kaakati ya agamba nti naye nze asembayo nabbi muhammadi wsaama ate nze allah nampa ekyenjawulo era nga yakiwanze nzekka kyekiriwa kwe kubeera nti yabikkulirwanga bubikkulirwa kakati nabbi ona asembayo muhammadin wam mu bannabbi bonna 12 yeyeetikka mesagi esinga obunene lwaki kiri bwekityo olwokubanga bali abaasooka bajja nga allah abawa katono katono kati ekyokulabirako adamu alaihi ssalaamu yaasooka obusiraamu bweyaweebwa bwali butono nnyo kubanga allah yaddira obusiraamu naabukutulamu obutundutundu emitwa kminebiri najja nga buli nabbiamuwako katono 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 okutuusa lwe yatuuka ku ono asembayo kati nga yaayina okwetika mesagi esingira ddala eyabanne kuba yasembayo ate nga allah yali yateekateeka dda tinabbi oyo agenda kufa naye bw'ali baafudde ate omulembe gwe gugenda kusigala nga gukyaliko kati naabeera nga olwaleero yagalamira dda mu kisenge ekya mukyala we aisha e madiina naye emesegi ye ekyatambula era yayogera mu bigambo byebyekitiibwa n'agamba ti al ulamaau warafatu al anbiyaai bannabbi oluvanyuma lw'okuggwayo bonna nga nange mwentwaliddwa abagenda okusigala nga bawaniridde omumuli gw'obusiraamu bebamanyi kubanga bagenda kuba nga basikidde omulimu ogw'obwanabbi abakola omulimu ogwo olwaleero bebamanyi nga bagenda bongerayo bongerayo naye ngaomulembe gusigala nga gwawa kitiibwa muhammad sh alah wasalama kati okukubira ekyokulabirako ekyangu kubanga allah yatugamba tiwaduribu lahum mathala okubayamba okutegeera byemba mwogedde mubakubirenga ebifaananyi kuba mubifaananyi bategereramu nnyo kakati ekifaananyi kyengenda okukukubira muyinza okugenda ku mukolo newabaawo aboogezi abasoosi naye aboogezi abo bonna bagenda babali mitinga a gwejja kwogereeda kikanga tan ate gwe kakati tukuwadde musanvu ategwe kakati bwera wa ssatu ate eggwera ddakika tukuwadde ekkumi ate ngenaengeri gyoli omusomesa omanyin'ebiseera ne bateekawo n'obugambo obukuddiriza osobole okwogerera ebbanga ettono naye kakati bwebatuuka ku mugenyi omukulu ku mukola ogwo ate nga yasembayo okwogera era nga bakimanyi nti omugenyi omukulu olumala okwogera teri mulala ayogera ne balioka bagamba nti seba omukulu obanyabo munange akaseera kako naye gwe tetujja kukuwa biseera olaba nebamuleka nayogera kubanga agenda genda ayogera ebintu bingi kabe kasinge nga neeby abanni byo byayogedde agenda abikonakonako mpola singa aba yakedde nga yabaddewo nga boogera kati nolno nabi muhammadi sawasalama kyekifananyi mukwano kyenkukubira akati no munange enamusayini etusekunyoge bigambo ki ebyo ebyakaabya aisha era aisha yali akaabira ki era nabi s wsalama bweyayogera yamugamba bigambo ki ebigambo bino byeyamugamba ngaate baali batuddaawo ogenda biwulira bulungi mikutegeeze ebyonno byali byamagero lwaki omuntu okuba nti okaabyi naye bwomaze okkaaba ate ono nayogera ebigambo nga ngaabyolekeza okukabakwo ngaalina information jakuwa naye nga si yakaakati ngaeyo information egenda kubeerawo nga nensiemaze okuzingibwako nga tuli eyo mubbaliro allahu akbar allahu akbar la ilaha illa Allahu Allahu akbar Allahu akbar walillahi lhamdu twesimye nnyo abali mu ummati muhammad kubanga allah yatuwa ya ekkula na nakunyumiza naku ngaakutegeeza ku bigenda okubeerayo mumaaso nga nensiemaze okuzingibwako nga akubulira ekyamagero ekyo nno mukwano kiba kyamagero omuntu okwogera ebinaabaeyo mu maaso era ebyo bikolwa banabbi bokka kati munange nno awo olwatuuka nga mukyala aisha ajjukira ebikwatagana n'omuliro bw'amala okujjukira ebikwatagana n'omuliro ng'era nnabbi bwe yabinyumyanga sall wasallama nakugamba tiyali munyumya mulungi yali munnyonnyozi mulungi yali mu tesiteesi mulungi yali awumbawumba bulungi yali annyonnyola baatudde nabo ne baggwera mu ddala akakunkuna yali musomesa awedde emirimu nga bw'aba asomesa agenda mpola buli kintu n'akikwata n'akinnyonnyola baabadde anyonyola nebatandika n'okunyenya emitwe ate nga n'omusomesa wange yangamba ti bwobanga oyina omuntu gwosomesa noolaba nga anyenyeza bw'ati omutwe omanyanga nti ekyo kyomadde omunyonyola akitegedde nnyo n'okusingaggwe abadde akimunyonyola kati omubaka bwe yali nga baatudde nabo amunyonyola n'anyenya n'omutwe bw'ati allahu akbar allahu akbaru la ilaha illallahu allahu akbaru allahu akbar walilahi lhamdu twafuna ekkula eryomubaka lwakuba abasinga obungi tetukimanyi kakati nno munange mukyala aisha takaabye naye omukyalo aisha bweyakaaba bweyali akaaba ekyamukaaba yajjukira omuliro omuliro guno bagunyumyako naye munange buli bwebagunyumyako owuliranga nebiyengeyenge bijja singa ddala obeeramu okutya allah omu kubasahabi aba nabi muhammadi salllaa wasallama ate nga yali khalifa ye musika wa nabbi namba satu oluvanyuma lwa abubakari ne umaru oyaddako yobamuyita uthumani bunu affan era nga yoomukw abo nabbi sawasalama bweyakwatira bawalabe nbabawa ane nkujukizamuko uthuman bunu affan nabbi yamufumbiza muwalawe rukaya wamala okumuwa rukaya rukaya nafa ukayya bwe yafa nabbi naamwongera umkuluthom bweyamuwa umkluthom wulira kyeyamugamba kuba yali tasigazaawo mwana muwala nga ne fatum amaze okufumbirwa namugamba nti othumaniggwe mba kubeera nga nkyayina nandibadde nkwongera naye munange esiinaawo mulala kyali kitegeza ki naawe kirowoozeeko oliokukuwa muwala we naafa nakwongera n'omulala ekyo kiba kitegezaki kirowoozeeko eyo wekka kakati munnange uthumani bunu afani oyo buli lwebabeeranga baziika kati kyenjogerako nga nabbi yamala adde okufa wama naye buli webabeeranga baziika yasitamangawano kumpi nomutwe awo webatadde omufu muntaanaye natandika okukulukusa amaziga naye amaziga yagakulukusanga mpolampola mulimu kimu guny naye bweyavangawo naddawali ate nakaaba nebamugamba nti ya uthumaan ya amiira al muminin owanga omukulembeze wabakiriza lwaki bweboogera kumuliro tokaaba naye ate bweboogera bwetubatuziika tukulaba nga okulukusa amaziga nomaliriza nga okaaba nagamba nti banange nawulira taata wange olaba eyamuwa omuwala amugamba nti nawulira taata wange ngaat yenabbi wa allah muhammadin salllah alai wasallama ngaagamba nti entaano obakabuli kyekifo ekisokerwako ekyomujjana ate era kyekifo ekisokerwako ekyomuliro oyo yenna abeera awonye entaano eno ebyeri mu maaso bigenda kubeera byangu naye entaano eno bwenemukaluubirira ebyeri mumaaso nabyo bigenda kweyongeramu bukalubo oyo nno yali musuffu naye kakati aish ono batunyumiza ne bagamba nti thakarat anaara aisha yajjukira omuliro fabakati kyeyakola n'akaaba naye beyakaaba faqala laha rasulah wasalama omwami weomwagalwa owekitiiba wa muhammad wasalama ate nga mubaka wa allah n'amugamba timayubukiiki ya aisha owange ggwe aisha ndaba okulukusa amaziga mpulire otandise nokkaaba naye aisha kiki ekikukaabya kalat isha n'agamba tithe cartun nara munange mbadde wano mubigambo byenna byeyayogeranga ku muliro ngujjukidde naye nyina ekibuuzo kyembuuza obanga emukwano gwange halta corona ahalikum ndi wano ntudde naye ebinkaabya njijukidde omuliro kale enkaaba naawe nenkutunuulira ngaoli mwagalwa wange naye ddala mulisobola okujjukiramu abasajja nga mujjukira ku bannammwe bakyala bammwe allahu akbar yamugamba hal tathkuruuna ahliikum mulijjukira bakyala bammwemmwemwe yauma alqiyama kulunaku lwenkomerero qaala s llh alah wasallama nabbi kyeyava mugamba tiwaallathi nafsi biyadihi ndayire oyo awaniridde omwoyo gwange mumukono gwe fi thalathi mawatin nkubulira nno munange aisha mubifo bisat mubifo fa inna ahadan kulayirira nti mazima ddala terinaomu fa inna ahadan mazima ddala omu la yathkuru ilanafsahu tagenda kujjukira kirala kyonna okujako okwerowoozako e nga ye namugamba nti ebifo ebyo byebiri wakati naabadde akaaba laba abalungi abo kyebakolanga abadde akaaba natunulira mukwano ogwenkaliriza nga akakasa bulungi ti ebigando byagenda okumugamba bigenda kumuletera okubeera nga afuba nnyo akolerere ebifo ebyo abere nga ebifo ebyo anywera kuba bigenda kumujja ku bantu be bonna hatta n'omukyala asobole okubeera nga tasobola kumujjukira kakatiamugamba nti idha wudiati lmawazinu ebipimo ebigenda okupima emirimu gyaffe bwebili bera nga bitereddwawo bweppa wawuzinati l amaalu naye emirimu negitandika okupimibwa awo tagenda kulowooza ku kirala kyonna kabeere mukyala we hatta yandhura okutuusa lwalitunuulira ibunu adamu omuntu yenna ayahifu mizaanuhu amu yathkulu minzaani ye egenda kubeera eyemirimu emirungi gigenda kubeera nga mitono nga jiwewuka obanga jizitowa namugamba nti kyekifo ekisoka awmnt tagenda kutnulirakb mcyalaw kakati na genda kutnla mucyala katgenda naolinyisa madaala olwmama n taata olwabana bozala cyavmugambanti nkifo ekyokubiri wa inda suufi ne mukifo nga ebitabo bigenda otutukwasibwa ebyemirimu gyaffe gyetwakola hatta yandhura okutuusa omuntu lwaliraba abiyamini hiya akudhu ekitabo ekyo mukono gwaddyo gwagenda okugjayo akikwate ambishimaalihi oba agenda kukwasa mukono gwakono agenda kukwasa mukono gwaddyo oba mukono gwakono mu allah subhanahu wataala mukuruana eyekitiibwa yatugamba ti omuntu yenna alikwata ekitabo kye n'omukono ogwaddyo fa saufa yuhaasabu hisaaban yasiira oyo nno agenda kukitegeera nti okubalibwa kwagenda okubalibwa kugenda kubeera kwangu naye oyo alikwasibwa ekitabo kye ekyomukono ogwa kono abigenda kuba bumukeredde naye oly owaddyo agenda nakugambankbabanangememukitabo kyangeaerdaaakkiragabannamwonnkde akaseera ko omuntuagenda kutunula nnyo ekitabo kyekino agenda kkikwasamonogwaddyinza akgamba nti kleta ekkono nate kyetagisa kukwasaddyo toyinza agamba nti oleteddyo nga te ekyetaga ukwasisa kkono aka akaseera kagenda kubaka akazigizigi ngaomutasobola kulowolezamu wadde mukyala we namugamba nti wa inda sirati nemukaseera nga asirati olutindo oluteredwawo abantu kwebagenda okusomokera okusobola okutuuka eri ewali ebifo ebibiri ejjana nomuliro kyova olaba nabi sawaalam era lumu yayogera naye ngaebigambo bitunyumizibwa salman farisi omusajja eyali omufarisaayo ngaammaaiangabanab wamba ti yubau almizan yauma alkiyama bulunaku lwenkomerero mizaani egenda kuteekebwawo egenda okupima emirimu gyabaddu falaw wazina fihi alsamawaatu wal arde nga ekipima ekyo nga senga kitekebwako eggulu nensi nti babipima lawasaat nga kigaziwa ekitegeeza tewali kitagenda kupimirwako ne bagamba nti kino tekisoboddwa okugjako kimu kyokka ekitasobola kupimibwa na minzaani eyo kyekigere kya allah ngaakitaddeko bwatialiwebea agamba nti fataquulu malaika bwe baliraba nga minzaani etereddwawo nga nebwoteekako ensi neggulu esobola oggaziwa bweti agamba nti fataquululmalaika ne bamalayika benyini bagenda kwewuunya bagambe nti ya rabbi ewange mukama waffe limaniya zino hatha aniweno minzaani egenda ku pimaani fayaqulu allahu taala allah alyoka agambe liman shiitu min khalqi oyo gwembanjagadde gwendibanjagadde mubitonde byange gwendibanjagadde mubitonde byange ngenda kumuteka kumiinza naye agenda kucinyonyoka fatakulu almalaika bamalaika balyokkebagambe subhanaka wayayawuka nagwe allah m maabadinaaka haa badika haqa ibadatika kyogamba nti ogenda nakutupima tetwakusinza mubukakafu bwokukusinza amalayika bewuunya kati nno amalayika weyewunyiza akatigwe ate agamba nti wayudawu siratu ate nno noolutindo lutekebwewo mithila hadda almusa nga ekigero okatinda omuntu akatinda ako kalinga bwolaba obwogi bwejirita ejirita ngaogikutte naye akantu ako akasala nga noolutindo bwe lwenkana bwe balitunulira olutindo olwo fatakulu almalaika bamalayika bagenda agamba manujizu ala hatha ani agenda okusomokera okwo ani ayinza okusomoka olutindo olwo ngaaluyitako fayaqulu allahu taala allah alioka agambe manshiitu min khalqi oyo gendibanjagadde mubitondo byange yajja okusomoka awo ekitegeeza emirimu emirungi muddu wa allah ampuliriza gigenda kukuyamba nnyo fayaquuluuna bamalayika era bagenda kugamba subhanaka wayawuka naggwe allah maabadnaaka haqa ibadatika ekitegeeza tetwakusinza lusinza lwenyini mubukakafu bwokusinza ebyo byonna no mukwano bwomala okubyetegereza olabira ddala nga omukyalo oli aishatu binti abi bakari radiaallahu anhuma allah yabasiima bombiriri ekyamukaabya kyali ekyo ng'atunuulira omuliro agenda guwona atya ate ngaagenda kuyita ku siraati naye bagamba nti olaba omwnolaba omwana waaboobo bwebaba mubuwulirira kati gwe ate ggwe okunkumula kutu gwemunaku okunkumula kutu bwoti nogantkambiwulirira eddala olaba nabbi yabigamba aisha nabi sala wasallama nabigamba aiisha raalah anha kakati nze nawimbikugambye kyensubira nti okutwa okunkumudde nokukunkumula bwoti noganti o kambiwulirire ddala sigenda kubiddamu kembyogedde kembyogedde nawe kozesa omukisa ogwoodeotekeko akatambi odemokawulire nsaba allah subhanahu wataala atuwa okutegera ebigambo bino ate nokubikolrako at nokubongerao eryabalawanabo babere nga babiwulirizako musaba wekitibwa allah atutera omukisa mu maali yaffe bana bafemubyambalo byafe mibiri jaffe nemumikwano jafe nemubakadde baffe nbaabatukulembera nbobaliranwa nkulajanira aala kumukutu gwaffe kuno tuyinako abatanabakukola hijja nae hijja zaziba zicyali wala zibasembereenaobaberena bazikola nbanaaebamala okkolaija olkubana bakomba kubomereu bija nasabawekitwa ala ngerohija endala kusabawekitibwa alla otutekemaobbawadde nebebaza era otuteekemu abo bobaogezeseza ne bagumiikiriza era otuteekemu abo ababasobeza ne benenya tukusaba owaekitiibwa allah otuluname kubaffena tuli basobya era tukusaba otuwonye endwadde embi ezomunda nendwadde embi ezokungulu kulajanira ai allah bannaffe abatambula olugendo ne bagenda muhijja okkiriza ehijja zaabwe obateere omukisa mumirimu gyebagenda okukola obajjiraeyo buli kamu bakalabe ate era bakakolereko buli kifo kyonna ekirungi obeere ngaokyebatuusaamu babeere nga bakijjukira era bakituukemu era bakoleremu ekyo ekituufu kye bateekwa okukoleramu ai allah nkusaba abalamazi bonna ab'omwaka guno obeere nga obasonyiwa ebyo byonna byonna bye bakulembeza okukola nga nabi wa muhammad wasma bweyagamba ti manhaja lila oyo yenna akola hijja kulwa allah falamu yarfudth nagenda eyo natakola natama okkola gagambo walamuyafsuko nataletayo mbera yakatabanguko rajaa aakomawo eno gyeyava ngaagenda ookukola hijja ka yaumi waladatuhu omuhu ngaalinga olunaku mama lweyamuzaala nga talina azambi lyona ayi allah nkusaba okkiriza e hijja zabaddw abo ate zibeere nga hijja eziri maburuuru nkusaba ow'ekitiibwa allah otuteekemu abo batagenda kulwa mu bbaliro y ati lwakisi kusaba robeerenga otuwa ejjana اللهم آمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.